Good Choice Nursery Primary and Secondary School. Essomero lyokerye guli derinya mukubangula nokuyigiriza omwana wo okuvira dala ku nursery okutuuka mu secondary. Ku Good Choice tulina ebizimbe ne compound ebyomulembe omwana omwawulirira emirembe n'atajulirirako okusako computer ne science laboratory ebiri ku mutindo. Ngujjeko ebisomesebwa mu kibiina ebya bulijjo. Faba Good Choice tukakasiza ddala nti omwana agenda okuva mu mikono gyaffe ng'alina ebyemikono by'asobola okwetandikirawo omuli okutunga nga wano omwana aba asobola okwetungira engoye ezize n'ezizo ng'omuzadde ensawo engatto n'ebirala bingi okusaako okulima n'okulunda okukola juice ne cake nga neno niza tukozesa mu kibiina tuzeekolera tusangibwa Kireka ku luguudo oludda ku lubiri lwa Kabaka ne Kagala ku lw'e Bukerere Goma emukono oba tukubire ku ssimu zino wammanga noti 7 noti 3 mukaga noti 2 musambu 2 musambu oba noti musambu musambu mukaga mwenda 3 mwenda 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 mukaga omwana bw'omuleta ku Good Choice Nursery Primary School ebiseera bye eby'omumaaso biba bitangaavu. Good Choice Nursery and Primary School. In God we trust. Good Choice and Nursery.